Munange oyo agamba simanyi kati gwe lekera gundi. Mulekere ki? Mulekere Kyagulanyi. Eggwanga teririiwo, mulekere ki? Kyemulekera bwakati kyekiriwa? Okakwase Kyagulanyi. Anti nkamukwase kakole ki? Kiki kyanakulembera? Teri ggwanga. So okusooka nga ate bw'oleeta, you see, bw'oleeta okugamba nti tunoonye abakulembeze, kati Mwami Museveni kyagezaako okutuzimbamu nti tulinde 26 tunoonye mukulembeze. Olutalo lwa Uganda si kunoonya mukulembeze kati, wabula kunoonya ggwanga, kukomyawo eggwanga. Tulina eddakiika Eggwanga 2. bwe tunaamala okulinunula. Dokita, ozaako ki gwe nga gwe ne abantu bo abakkiririzaamu, muzaako ki? Okusooka, nga bwe nakutegeezezza, Apolo, nga tutandika, nze siina lutalo olwange, nze nga nze lwendwana, siina mirimu egyange egyenkola, wabula kyenkola kikyo, ffenna tulina okukikolera awamu. Yeah, true. Si kubuuza gwe kati ozzaako ki, eggwanga lizzaako ki okwejja mu buwambe Tuzaako ki, Dokita? n'embeera gye tulimu. Si tulinze akava Ekasangati. Kasangati, tulinze awemagera agamba ki, tulinze. Nedda, ffenna oba owangalirawa oli mu buwambe bwennyini. Nze kyensaba ffenna tuzzeeko kwe kwegattira wamu, tugambe nti ekimala kikola ki? Kimala. Kimala. Good. Nga Bannakenya bwe bakola. Teri kubo ddala, simanyi tulinda ki, simanyi tulinda ki. Ndi musanyufu nti ntandise kuwulirawuliramu amaloboozi. Waliwo amaloboozi ge ntandise okuwulirawulira, sinaba kugategeera, naye ntandise kuwulirawulira amaloboozi agagamba ti ddala ddala naffe twerwaneko. Twerwaneko. Waliwo okukuma entalo, waliwo okuleeta obusungu mu mitima gy'abantu. Katugambe Dr Kiiza Besigye kyekibuuzo si ye yakitezeeyo, wabula ng'ono yakimubuuzizza nti naye lwaki towa Kyagulanyi akati? Kati ki k'oyogerako? Kyagulanyi ako kabanja Dr Kiiza Besigye. Kyagulanyi tayina kati konna kabanja Dr Kiiza Besigye, kubanga ekituufu kiri nti Kyagulanyi ate y'ayina akati, naye ne Kyagulanyi ono ayina akati naye tamanyi gye yakajja. Era singa tulemererwa ku regime ye ffenna, tagenda kumanya we kayise, kubanga Dr Kiiza Besigye takwatangako kati n'akawa His Excellence Bobi Wine. Ate era nako k'omubanja nti akawa His Excellence Bobi Wine takalina. Ate era ne bw'aba akalina, si y'alina okukawaayo, kubanga struggle yo nga yo muzadde. Struggle bwe njogerako mba ntegeeza Uganda. Uganda muzadde, erina abaana baayo be yateeka ku mabeere. Wabula mu wakati mu be yateeka ku mabeere, yo ye yeerondera omusika, nga bwe yalonda Dr Kiiza Besigye ne mugamba nti gwe musika wange, gwe gwe mpadde ekkatala ery'okununula famire yange. Era Dr Kiiza Besigye ekiseera bwe kituuse ng'anafuye, si nga ye omuntu nti alemereddwa, wabula nga tulemereddwa ku mulembe gwe, kubanga ekirema Dr Kiiza Besigye kyalema ffenna Bannayuganda, era ekirirema His Excellence Bobi Wine kiriba kiremye ffenna Bannayuganda. Kakati Uganda bwe yazuula ng'omukulembeze w'abaana baayo alemereddwa, nemugamba nti nedda, n'emyaka ate gigyo gikuwuubidde akawero, gw'ogezezzaako naye oba osanga tofunye kuyambibwako ku Bannayuganda baana banno be nakulaga nti genda obanunule, kankawata akati nkawooli. Ate era naye gw'otaasuubira, naye ng'ate oli ajja mu generation ey'abaana ba Uganda. Uganda yo n'alaba nga yasaana okutwala Uganda mu maaso mu kwenunulwa, oba ekika kye bayita Uganda mu nsi y'okwenunula, kubanga generation eno kati eyettanira okwenunula. Mwana wattu, si abagezi bokka, kubanga n'abagezi bokka bw'opimya mu population si be bangi ennyo, kubanga eno gavumenti gye tulwanyisa ng'ab'ekika yasooka kukotogera byanjigiriza. Kakati abasinga mu generation eno mu kika kyange be baana abatali bayivu, bakooye abantu b'amataayi okubategeerera ne basalawo babeere abasaale mu kununula ensi yaabwe, kubanga abantu b'amataayi si be bakyali abangi ennyo bw'ogeraageranya ku bungi bwabwe. Kyokka ate ab'amataayi be baagala okutegeerera bano abangi ennyo. Kakati bano abangi ennyo bwe baba be benyigidde mu nkyukakyuka, kannonde abafaanana y'aba afuuka ddereeva w'enkyukakyuka. Si Dokita Kiiza Besigye y'alina okulonda omusika we, kubanga naye anoonya gwe yasikira tamumanyi. Gwe mubuuza ani yakusangako yonna gye yakusanga n'akwata akati nti kaakano nkakuwadde, genda okulembere Uganda. Uganda ye yamwerondera. Muyinza okugamba nti Haji agambye agambye muwe Besigye akalulu, naye ne Haji teyagambira ku kwagala kwe. Ne Haji baamala mumukwata gwa bicupuli mu Amerika, ne Haji baamala mumukwata gwa mpapula. Kitegeeza nti ne Uganda eno osanga yalina okugootaanya mu nteekateeka za Haji, neeraba nga tasobola kujjawo kukulembera generation eno, kujjawo kizibu. Yo yennyini neekwata akati oba buyita obusika oba liyita effumu eririko n'olunyago, neerukwasa Dr. Kiiza Besigye, neemugamba nti kulembera banno mu lutabaalo. Dr. Kiiza Besigye time bw'etuuse ng'alemereddwa, si lwakuba nti abadde munafu nnyo, naye lwakuba nti teyambiddwako nnyo, batafunye buyambi bumala nnyo, nti oba n'omulabe yali amumanyi nnyo ng'amanyi waasa omumukwata n'amunafuya. Struggle yo kennyini nga maama Uganda n'agamba nti kankyuse omuzannyi okusinziira ku wave, kubanga struggle yaffe maama Uganda evuga eryato okusinziira ku buteefu bw'ennyanja, oba esambisa penalty omuntu okusinziira ku bukugu bwa goalkeeper gw'alina okuteeba. Struggle yo kennyini ne yeerondera omukulembeze wa generation, neemugamba twala Bannayuganda mu kununuka. Kati kiba eri Bannayuganda n'omukulembeze wa generation obutaswala mu maaso ga kitaabwe Uganda eyabakwasa effumu eririko olunyago, batandike okutabaala. So njagadde okuggyawo narration eyo ey'okutegaatega ebibuuzo bannamawulire, oba ey'abannamawulire okubuuza Dr. Kiiza Besigye ebibuuzo ebyekijegga: lwaki tokwata akati n'okawa Kyagulanyi? Abantu bakugira olina okukwata akati n'okawa Kyagulanyi. Akajjewa? Kale gwe mubuuzo oba mu ddulo wamwe yakatereka, asobola okukasangayo olunaku olwaleero. Bw'aba abadde takaterekanga, takakeberangako gye yakatereka, mutume addeyo atunuleyo alabe oba kakyaliyo gye yakatereka, than okumuteekamu obusungu obulimu olw'enkulu. Obusungu obulimu olw'enkulu lwe luno: muganda we yakunyiiza, kyokka ng'ate gwabadde amuliisa. Aa, kali yanyiiza, sigenda kuddamu, n'obeeramu olunkulu, kumbe muganda we ate ayina ennimiro. Kati obwo obusungu obulimu olw'enkulu buyinza okukukozesa ensobi, kubanga gwona ye omusuubizisa nti ye yalina akati, ne kimulowoozesa nti Bannayuganda balina omumufukaamirira, n'atuula yonna gy'atudde nga tayagala kufa ku bigenda mu maaso ku Bannayuganda, alinda bamufukaamirire. Kyokka gy'akoma okulwayo nga beeno bali mu kulwana, gye bakoma okugamba nti ekitegeeza bano baali bumu n'oli. Kyekyo kyeggambye nti tomuteekamu busungu bulimu olw'enkulu, kubanga obusungu obulimu olw'enkulu butomeza. Era alina okukitegeerako ekintu kimu nti struggle yeetaaga buli munnansi, kyokka ate struggle terina gwe yeetaaga. Nkaddemu: struggle yeetaaga buli individual, kyokka ate struggle terina gwe yeetaaga. Mukyo ki kyentegeeza? Ntakka ebbeeka eri ekwetaaga ggwe omukozi, kyokka ate ne bw'ovaawo tolina kyekwetaaza, kubanga awo wooli waliwo abala 10 abaateekebwateekebwa okugendawo, ng'oyinza okuba nga gwakyali omuziziko mu kubaziyiza okugendawo. Kakati struggle buli omu omwetaaga, kyokka ate terina gwe yeetaaga. Nkiddamu: struggle buli omu emwetaaga, Kyokka ate teyina gwe yeetaaga. Era omuntu yenna abeera gy'oli ng'oli munnamawulire n'olowooza nti kakati ekikyatulemesezza okwenunula kubanga Dr. Kiiza Besigye agaanye okutwegattako, mwe nkuwemye, awo oli mu kulimba bulimbi. Dr. Kiiza Besigye okutwegattako okwo kulina kye kugattako, kyokka ate n'obutabeerawo bwe tebuyinaawo kye bujjako. Kaabe Kyagulanyi okutukulembera kwo kulina kye kugattako, kyokka ate ne bw'ataalibaddeyo singa struggle yalonda mulala, era kwalibadde tekulina kye kutugattako singa yaba si ye yalondebwa. Omulonde yalina kyagattako, kyokka bwe bamugamba nti tukuggyeeko eky'obwayatola tokyali mulonde, talina kyagenda nakyo kyaffe. Kubanga singa byali nti buli muzannyi akyuka Bannayuganda banafu oba banyigirizibwa, aa bangi bazzenga bakyuka, naye obwetaavu bwa Bannayuganda n'ennyonta yaabwe okuggyawo omumpembe Yoweri Kaguta Museveni yeeyongera bweyongezi. Kati ate ku mulembe gwa Kyagulanyi yeeyongedde nnyo. Kati kiri gye tuli naye atukulembera okunoonya akadiba omuli amazzi agagema enkalamata y'obuyavuyavu, akadiba omuli amazzi agagema enkalamata y'obuyavuyavu. Kali ntebe, kali ntebe, mulekere awo. Nkiddamu, okuleetanga obusungu mu mutima gwa Besigye oba okumuleetera okwegulumiza nti ye y'ensonga lwaki tetwagenda mu State House mu mwaka gwa 2026, mujja mumufaananyako mukwano gwange era omulongo wange Big Size Bebe Cool, nannyini muziki Uganda gwevunnamira, bba wa Zuena, eyagamba nti anti nze Rema Namakula nali njagala biringa batiwa Savage, nali njagala nga tufuna international booking. Kyokka nga ye alwanidde okugenda ku international market abeereko nga ba P Squares, emyaka gy'amaze mu kuyimba nga ne ssente ataddemu nnyingi, ayo wakulema okwetuusa nga gwe yali ddereeva. Oŋŋamba otya nti bw'otoola ku co driver ng'olagirira bulagirizi osobola otutuusaayo? Kakati omusajja gw'ogamba nti singa yaliwo 2021 Kyagulanyi yalituuse, kyokka ate naye mu 2016 yali yagadde okwetuusa, mu 2006 yali yagadde okwetuusa, 11 ne 21 yali yagadde okwetuusa, naye munnange teyatuuka. Si lwakuba nti teyayagala kwetuusa, naye oba osanga waaliwo obunafu obw'amaanyi obw'enjawulo. Kakati oyo gw'otunuzaamu kamera omuleetera okugulumizibwa, omuleetera amalala ag'enjawulo, ti anti munnange bw'otaabeewo abo bagenda kukumiisinga nnyo, era bayinza obutasobola kutuuka gye baagala kugenda, okuggyako nga tetukoze kimala okusobola okutuuka gye twagala okugenda. Naye tetujja kulemwa kutuuka oba tetwalemwa kutuuka lwakuba nti Dr. Kiiza Besigye teyatwegattako. Dr. Kiiza Besigye, Uganda kyeyinza okukubanja kiri kimu: bwe wafiirwa yaziika, bwefiiriddwa tozze yadde okukubagiza. Dr. Kiiza Besigye, Uganda terina kyekuvunaana n'eki, togiyinaako musango na gumu, togiyinaako bbanja na limu, wabula kyeyinza okukuvunaana kiri kimu: bwe wafiirwa yaziika, kyokka yo bw'efiiriddwa mu kaseera k'okujja okugisimirako n'okugikuŋŋaanyizaako emmere enalibwa abakungubazi, oli mu nnyumba wo ye weebase nti bajje banneegayirire kubanga nze nnina obukugu obusiba emirambo. Lwaki bagaana okujja okunneegayirira nze yafiirwako ng'era mmanyi ne we bazza amaaso g'abafu abafudde? Kakati ekyo kyo Uganda kyeyinza okukuvunaana. Bannamawulire, njagala obbategeezaako nti nze nakulira mu kyalo era ndi Munnabutambala. Twalina nga omusajja omuyizzi ate nga weewuunye, bamuyita Ddungu. Ddungu nga muyizzi, nga Ddungu alina embwa ze, naye mu mbwa ze yayina zijjukira mwalimu embwa gye baayitanga Tayiga, mwalimu embwa gye baayitanga Muzikiza, mwalimu embwa gye baayitanga Poliisi. Naye nga mu mbwa zino zonna Tayiga ye yali ekulembera, kubanga ekituufu yali nsukkulumu ku mbwa endala. Era nga bwe bayambuka ettalo okuyigga, amaloboozi ge tusinga okuwulira nga gaweerera gasinga kuweerera Tayiga, kubanga ye yali leading muyizzi. Naye oluvannyuma lw'okwekulungulula kw'ekiseera, Tayiga yatandika okugenya, ne tulowooza nti ono Muzikiza yayinza okusikira Tayiga. Bw'ataabe Muzikiza, agenda kubanga Poliisi, kubanga bwe babadde batabaala ensiko. Musajja mukulu yagenda ng'aleeta kabwa kalala, yakajjayo mu lubugo mu bitundu by'ekiziiko Mabanda ab'e Butambala mukitegeera, n'agireeta ate eno neefuukirawo leading artist, I mean leading muyizi. Ffenna kyatwewuunyisa nti kale Muzikiza ye alabika abadde akoye, naye lwaki ku bano ababadde badde ababadde batambula ne Muzikiza bwe bayigga bwe batabaala ensiko bamanyi emitala n'emitala, ate si be baleese? Lwaki baleese kabwa kalala ke kaba kakulembera ng'olutabaalo kakulembereremu ne bano ababadde bamanyiddwa nti be basistanti baabali mu kuyigga? So ki kyentegeeza nti n'omuyizzi omutuufu akyusa strategy ate n'atagikyusizaawo oluusi w'osuubira, kubanga n'omulabe waaba amusuubira ogikyusiza. Kati ne struggle luno bwe luba lutabaalo lwa kuyigga, yakyusa embwa. Yes, waliwo agenda okugamba nvumye. No, zino embwa ebbiri, Kyagulanyi mbwa, tuli mu lutalo. Kyagulanyi mbwa, lutalo lwa kuyigga, ne Dr Kiiza Besigye mbwa. Kati struggle yesalawo mbwa ki egenda okuyigga okusinziira ku bunene bw'ensolo. Struggle esobola okukozesa embwa ey'amaanyi ng'ensolo eri tennagejja nnyo, kyokka ate ensolo bw'emala okugejja n'ebula okwenkana ttimba. Ne struggle ereeta omuntu akyayina ku maanyi n'embavu agasobola okugiyigga, kubanga teweerabira nti eno embwa ebaddewo, ensolo zigitaagudde taagudde, ebadde nnwanyi nnyo, ebadde nnamige nnyo, naye wakati mu kuyigga ebadde ng'era ekosebwa, kubanga ne beebadde eyigga tebabadde nga matooke kulya. Oluvannyuma lw'okuyigga ensolo eziwera, jjukira buli buwanguzi bwetuukako wabaawo enkovu ezigituusiddwako. Kakati ate ensolo nazo zikyusizza strategy ne zireeta omulwanyi omulala. Kati ate yo oyagala struggle esigale ng'ekyakozesa embwa etaaguddwa taaguddwa. Struggle kyeva erina okuleeta embwa empya gye bayita Kyagulanyi. Teweerabira nti Muhoozi Kainerugaba naye gwe njogerako, kitaawe yamuleetanga eppeesa erirwanira mu generation ey'abavubuka. Teweerabira nakugambye nti abavubuka struggle yabalaba nga be bayayanira kati enkyukakyuka, kubanga bakiwulira nti guno mulembe gwabwe. Ne Museveni n'akitegeera n'atandika okukutegaatega omwana we. Wakati mu kukutegaatega omwana we, kitegeeza nti kati mmwe abalwanyi mulwana n'abavubuka, kyokka ate mwagala strategy ey'ekikadde, era mwagala embwa ebeekulembera olutabaalo ebeere enkadde, naye nga ye eri omulaba ensolo gy'oyigga enkadde ekutezeko ku mwana gwayo ate nga mutendeke. Wakati mu kuba omutendeke, gunywa ku mwenge, gukozesa ebitamiiza, nti obukodyo bwo obutonotono bw'aba alina bwabuteekamu ebitamiiza. Bwe buba nga baabumutendeka kutaasa ggwanga, ate kati awo buba bufuuse butwa, kubanga buba bujja bulukusiddwa, buba bugenda kukozesebwa mu ngeri ekyasinza okubeera embi. Kuba akafaananyi ng'obukodyo obulimu ettamiiro obw'ekisolo ekivubuka bulumbaganya abantu abakadde nga ne liida mukadde. So nze mbadde njagala tulowooze bino ebintu, tubiggyemu obusungu, tubiggyemu okwegulumiza, tubiggyemu okwematiza, tubirowooleze okusingako awo we tubirengerera, tubirowoozeeko n'amaaso ag'omunda. Amaaso ag'omunda nakugamba ate ge gasinga okulaba ebuziba. Gano amaaso g'olabisa kungulu galaba kumpi. So nze mbadde mbasaba bino ebintu bye mulabira kungulu, naddala mmwe bannamawulire, musooke mubiggyewo. Dr Kiiza Besigye ye ng'omuntu ssekinnoomu nzikiriza w'amaanyi nga waali, kyokka ng'ate bw'avaawo talina kyakkosa, ng'era bwe nkugambye nti kampani ekola emigaati egya ntakke oba mukozi agigasanga w'oli, kyokka era ne bw'ovaawo tolina ky'ogitoolako. Era tewali mukozi golowooza ntakke yakakyusa abakozi emirundi emeka okuva lwe yatandikawo mu myaka gy'ekinaana, okuva lwe yajjayo waffe Nalukolongo. Golowooza yakakyusa abakozi bameka? Avaawo nti yalina strategy ya kampani ye. N'ensi Uganda yeyina strategy y'okununuka, kubanga era ekimanyi buvunaanyizibwa bwayo. Yatuleetera omuntu omukyamu gwetasoose kutazaama kimala, Yoweri Kaguta Museveni, ate era nayo ne siginenya kubanga mwagimukaka lwampaka, olw'okubanga ye omuzadde wammwe. Omuzadde ne bw'akimanya nti okulya akawunga kirimu vitamin ng'omwana we asaba bummonde, agenda mumuwa bummonde kubanga ate naye ayagala omumusanyusamu. Ne Uganda ensi yaffe mwagikako omuntu era n'etwala oyo. Kakati mbadde mbasaba baganda bange ne bannyinaze, tuve mu by'okwegulumiza, tuve mu by'okwematiza n'okuddira ba individuals tubalage nti muli b'amaanyi nnyo, muli ba kitalo nnyo, mwetaaga kugulumizibwa nnyo era mwetaaga kusinzibwa nnyo. Mbwera mwe mulina akati akasobola okukyusa Uganda. Luli bwe mwali mukalina, lwaki temwakasonga mu mulabe? Musezi aba n'akati ke bagamba kakusonga muti ne guyimirira guti. Kakati guno omulambo gwe tulwanyisa, emuba nga mwe mwalina akati k'omusezi, lwaki temwagusongamu akati ako nga mukyasobola okukakozesa, nga mukyakalinako n'obwannannyini obwenkomeredde, nga tebinnayingiramu busika bwa nkaayana? Lwaki temwakagisongamu gavumenti ne musobola okugiyimiriza okutta omujjulunga, ne musobola okugiyimiriza okutta Nankunda Muwanga, ne musobola okugiyimiriza okutta Serena Nebandaliyolu, ne musobola okugiyimiriza okutta abantu bangi abazze nga battibwa naddala eyo mu FDC? Akati ako temwakakozesa oba temwamanya mugaso gwako, ko ne keesengula ne kagenda, ate wakamala okugenda ne mulyoka mujjukira nti mmwe mwakalina. Nedda, nedda, mbadde mbasaba ekintu ekyo mukikomye mbagirawo. Dr Besigye, obuuzizza n'ogamba nti ogambye tetuli mu lutalo lwa kulwanira bukulembeze, wabula tuli mu lutalo lwa kunoonya ggwanga kubanga lyabula, liringa eritaliiwo. Naye abavubi era ekiro babeera ne ttooki. Abavubi ababeera ku nnyanja abanoonya ebyennyanja era ekiro babeera ne ttooki. Kankuwa ekyokulabirako ky'onaategeera obulungi. Obudde bw'ekiro leero bwe buziba, tunulako waggulu ku ggulu, ogenda kulaba ng'emmunyeenye nnyingi zaaka, zirwana, zaagala okugoba ekizikiza. Kyokka ate wakati mu mmunyeenye okwaka wabaawo omwezi ogulidinga okwaka kw'emmunyeenye okusobola okugoba amaanyi g'ekizikiza. Nti wakati mu bitangaala okugoba amaanyi g'ekizikiza era wabeerawo ssaabatangaala oba ssaabatangaaza. Kwe ggwani akulowoozesa nti wakati mu ggwanga mu kunoonya obwenunuze ate tetulina kubeeramu na liida. Bwe we twabeera naawe ebbanga lyonna lye twatambula naye, twali tunoonya ki? Bwe buba nga tetwali tetunoonya kuva mu buwambi, nga twali tetunoonya Uganda, wakati mu myaka gyonna gye twatambula naawe, nze mbadde mbuuza nti twali tunoonya ki? Twali tunoonya ki? Twali tukunoonyeza ki ekikyo? Watukozesanga bukozesa, wali mutukozesanga bukozesa. Twali tetunoonya Uganda, twali tetunoonya kwenunula. Emyaka gye twatambula naye ng'omukulembeze waffe, twali tunoonya ki? Tetuli mu lutalo lwa kulwanira bukulembeze, tuli mu lutalo lwa kulwanira kunoonya ggwanga. Naye eggwanga eryo tugenda dizuula tutya mu kizikiza kino nga tetulina matooki? Era wakati mu bbanga lye twatambula naawe, twali tunoonya ki? Mbadde mmanyi twali tunoonya enfuga ey'amateeka, eggwanga eryabula. Twali tunoonya obutali bukenuzi, twali tunoonya obutali buli bwanguzi, twali tunoonya equal opportunities, twali tunoonya okuggyawo ekitta bantu, twali tunoonya okuggyawo ekiwamba bantu, twali tunoonya kuggyawo okutumalako freedom of speech n'eddembe lyaffe ery'obwebwange, kubanga eryo lyeggwanga eriri mu bubuze. Lyeryo embeera gye watusomesezangamu, ye yali manifesto yo. Ku mulembe gwange tewagenda kubeera kuwa musolo, nga naawe okiraba nti ebimu ku bitunyigiriza gwe musolo omungi, lwakuba okuva lwe bajjawo guli gwe watugobako taata, guno gwe baaleeta oluvannyuma lw'okutuyambako okutuggyirawo guli. Munnange, twava mu seppiki ne tugwira ddala mu kyoto. Kakati lyeryo eggwanga ery'obubuze lyewamenyamenya ng'otyo, kubanga bye twali tugenda okugoba bye bitegeeza eggwanga ery'obubuze. Naye wakati awo twali tunoonya ki? Bwe tubanga essaawa eno tetuli mu kunoonya bukulembeze, wabula tuli mu kunoonya ggwanga lyabula. Lyeryo eggwanga eryabula ogenda kulinoonya ng'olina Mpuuga atakutya, ogenda kulinoonya nga Mpuuga talina amugambako ng'asogera n'alya ssente, kubanga talina amufuga, talina gw'aswalira. Abaana abakuziddwa bato bannaabwe era obalaba babuyabuya, kubanga baakula tebalinaako gwe batya, baakula tebalinaako ababonereza. Olaba ne mu kkomera wabaayo ekkomera. Gwe ki ekikulowooza nti mu opposition tewalina kubaayo bukulembeze? Kino mukitegeere, ne mu kkomera wabaayo ekkomera. Kyokka ate ne mu kkomera waliyo ebibonerezo, ne mu kkomera waliyo okutuula mu misango, ne mu kkomera waliyo kkooti ezisookerwako ba RC ekkomera. Kati mu kkomera eyo baba nga wabaayo ekkomera, gwe ki ekikulowoozesa nti mu opposition enoonya okutwala obukulembeze terina kujja ng'emaze okubeera n'abakulembeze oba okuteekateeka abakulembeze? Era emunaamala okufuna eggwanga eryabula mugenda ddiwa baani? Oba mwe muyigga mulinga mbwa, muyigga kuleetera nnyama bali. Naye mwana ge dooki dooki Dr. Besigye, so Dr. Kiza Besigye naye yakolera nange olumba olulinzita sigenda kulumanya, naye nsaatuukidde mu bulago bw'abantu. Dr. Kiza Besigye, mu lutabaalo luno lwe tulimu, obukulembeze bwo bwetaagisa. Mukadde wange, mu lutabaalo luno lwe tulimu, obukulembeze, mukama wange, bwo bwetaagisa, kuba simanyi lwaki bino birabye siggwa avuga, eh? Dr. Kiza Besigye nagamba nti olabika oli lumala okwota lukugira lumansa amanda, nti gwe bw'olirinnyako likusavuwaza nasswi. Kati gwe olabika omaze okwota, ogenda oyiwaayiwayo amanda, kubanga singa naye wali wakyogera lunyi. Nze sikyali pulezidenti wa FDC era sikyali flag bearer wammwe, kubanga wano tetuli mu lutalo lwa kunoonya bukulembeze, tuli mu lutalo lwa kunoonya Uganda. Kati n'otuma Semujju Nganda, eggwanga genda olinoonyeza ekira magamaga nnyo, terikubulako, litera okugwa mu busubi ne libulanga ekyebitaano, buli omu n'agenda nga amagamagira eyo, anti tuli mu lutalo lwa kunoonya ggwanga. So Dr. Kiza Besigye, munnange, muli bagezi nnyo mu basiru. Kituufu musobola osiriwaza, naye singa be muba musiriwaza tebaafuna mukisa guyonka mabeere ga bamama baabwe nga be bano abayonkera ku ccupa, ate n'abayonkera ku ccupa toyinza bategeerera bwotyo, kubanga mulimu bannajjalwambi. Okitegedde, Dr. Kiza Besigye? Nsaba ebiseera ebisinga tusooke tukoleko nga poliisi za gavumenti entegeevu. Poliisi mu ggwanga lya UAE oba neeyo abazungu gye mubeera mu bajungute, kwate mmwe mutera otutambulako n'okusinga ku ffe. Ye maama nze yeekolera ntambulawo, baabo basiiba bannangira mbu nasiraanira wano oba nsiraana nsiraane, ndi mwana wa nnyoko. Waliwo emmoloka gye bayita Dodge. Kakati singa Dodge eno etomera omuntu oba singa emenya amateeka g'oluguudo, tebagigobesa lawuumu olw'okuba kikwate. Poliisi erina kuba na Toyota? Aa, poliisi eddayo okusinziira ku buddukiro bw'eno emmotoka gy'egenda okugoba, egisimbako either egisinga oba egwa mu kariba eyo. Rawuumu tegoba Dodge, rawuumu tegoba Jaguar. Dodge yegoba Dodge oba esinga ku Dodge yegoba Dodge. Essaawa eno tuli mu lutabaalo ng'oli akuleetedde n'eyingini empya, naye nga gwe oyagala osigale ng'okyamugobesa lawuumu. Fe abagoba Dodge, fe abagoba Dodge, tuli mu lutabaalo lwa kunoonya babbi. Poliisi egoba ababbi, ekimanyi ababbi babeera bavubuka ng'era etembwa enkadde. Tulowooze ng'abakulu. Nze yeekolera Itongwa. Ngende naye maama ndibulwa n'abanziika. Yabulwa emikwano abulwa n'eŋŋanda. Muliba mumaze bya mu bulago.